nkweyanziza nnyo okusalawo kubanga okyatambudde naffe enkya y'olunaku olwaleero. Leka tumala okubanga tugenda kumba naffe ab'eggwanga lya Iran. Manya ensonga ziri awo ssebo, zikyereza abagagga ebikya. Bw'otuuka mu matwale mukwano gwange ag'ebuyudaaya, otuuke mu matwale ag'e Lubunaani, ekiri awo nkugambye nti bunkenkebwa nnamaddala abasajja buli omu bwali gumusula ku mutwe nga bagamba omusajja alumba, omusajja alumba anytime. Ani alumba? Bateebereza musajja mu Isirayiri kubanga yavuddeyo n'atuuka okubanga atonda w'ekibeerabeera ne yeewaga n'agamba tugenda kulumba, tugenda kutta omuntu, tugenda kumuleka ki ekimu. Atuteekeddwa okubanga tulumba eggwanga lya Lebanon. Omuhizibullah ateekeddwa okubanga bw'atyo agabana. Ebyaliwo byaliwo ku lunaku olw'omukaaga, twalaba 12 nga battibwa abasuba mu abiri nabo ne bafuna ebisago ku kisaawe eky'omupiira mu Golani Heights. Isirayiri egamba baali basajja ba Hizbullah bakanyuga ebikompola. Hizbullah egamba teyina interest yonna mu kitundu ekyo ekyatuuka okubanga kirumbibwa, n'olwekyo omusajja Omuyudaaya ali mu kwekubya yaka. Omuyisirayiri byonna byagenda mu maaso n'okubanga yeerogozza nabyo, yeerogoddeza kweggamba mu nsonga gy'ayagala okutufuula ekyekwaso okubaako nate effujjo lyakola ku ggwanga lya Lebanon. Bwe gubadde bwe gutyo nga bwe twafunye amawulire olunaku olwajjo, amawanga agamu nga gatandise okuba nti gawa amagezi bannansi baago okwabulira mbirombiro eggwanga erya Lebanon. Eno gye bukeredde olunaku olw'okubiri nga ge tufuna okuvaako munda mu ggwanga lya Iran, abadde pulezidenti mwennyini omulonde avuddeyo, bamuyita pulezidenti Masoud Pezeshkian. Yatuuse okubanga bwati mukwano gwange alabula ne sekulabula yenna, agambye abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri njagala mukimanye, I'm the new president of the Islamic Republic of Iran. Ekyo mukimanye, ye nze omukulembeze omujja atwala eggwanga lino. Yenze omukulembeze omupya omulonde atwala eggwanga lya Iran. Sigenda bakkiriza kukola fujjo lyonna ku ggwanga lya Lebanon. Bye mukoze bibadde bingi, naye tetugenda bakkiriza kukola fujjo ku Hizbullah, yadde okole fujjo ku ggwanga erya Lebanon. Mukimanye nti senga munaagezaako okubanga mukikola, if you attack Lebanon, every consequences await you. Mwe mukimanye nti we mugerezaako wonna okubanga bwe mutyo, nno musitula emikono gyammwe mugezeeko okubanga mutuusa obulabe ku Lebanon. Waliwo ekirabo semalabo ekibalindiridde, tugambye waliwo ekirabo ekyannamaddala ekyo kye mugenda okubanga mulindirira. Mujja kubanga mutegeera akwegamba ebyafaayo by'ekirabo, mwe mugezeeko obugeza baba wanawaana. Omuwulidde Masoud Pezeshkian, pulezidenti omujja w'eggwanga erya Iran, yalabudde Israeli regime, you'll suffer heavy consequences if you make a big mistake of attacking Lebanon. Ekigendo bato wako mujja kukiraba. Omukulembeze agamba nti we mulumbira Lebanon wonna ebyadda teri kulabula kulala, okulabula tukubawa temunnabakola nsobi yonna, kati mwe mutanule mugikole, ebisigadde mugenda kutegera kye bayita Islamic Republic of Iran. Ekyo nno simanyi oba omugagga akyogera akigenderera oba jjasa ayogerako bwogezi, kubanga munnange nga n'abasajja Abayudaaya si bangu nga bakugamba, nabo balimu kubanga balindayo akakisa akomungu kasobola okuba nti abawa ne basobola okubanga bafumbikirizo wa Iran ne bamusesebbula. Ebyo mbiwulira okuvaako mu ranks ez'abannaffe ab'eggwanga lya Isirayiri, bwe ntu we mpulira boogera nga bagamba ffe tulindiridde kimu, baba wanawaana mugezeeko Irani okubanga muyingira mazina g'enkima. Ono atuuse okubanga bw'atyo awawooni ng'eno bw'abaddeko ne ku lukomo lw'essimu n'omusajja akulembera eggwanga lya Bufalansa Emmanuel Macron. Omanyi kati abakulembeze ab'enjawulo baavuddeyo dda bwe baategedde nti kiwedde Masoud kati ya pulezidenti wa Iran, beetaaga okutonda that relationship wakati w'ensi zaabwe n'eggwanga lya Iran. Mu kumuyozaayoza okubanga bw'atyo yali akalo n'ebirala byonna ebyagoberera, omukulembeze wa Faransa Emmanuel Macron naye we yasinzidde n'akwata olukomo lw'essimu n'akuba n'amuyita nti Masoud, ako Masoud wange Emmanuel, Emmanuel ogamba ki? Kakati Masoud mbadde nteesa. Masoud ategeeza Emmanuel akulembera eggwanga lya Bufalansa, mu bwe kiba nga temwagala kulaba ku jahannama, mutegeeze mukwano gwammwe anti mugamba nti mumwagala nnyo. Bwe kiba nga mumwagala nnyo musajja Omuyudaaya
Mumuwa mageza matufu nebo chivanga muamuko wako wadamu mwleka kwa lifujo tugenda kubanga tulaba ani ya ne Musajja mkuru watu peze hisiani president wa Iran alazobo ila likirivu over the escalation of tensions in Lebanon southern border na agama ntibidio siwi evidunji na yate tuteke do kubanga tumira likiri ya kubanga ezi lady wetu webiagalo bibere bwevanga yo etamu lane kwa lifujo liyayo kugundi ne kugundi ne kugundi ezi consequences ezi wavu mfujo nga likolibwa omu mtu omu era n'omwana weddalu ku kyalo atoyinza kubeera surprised buli kaseera ng'owulira nti baamukutte ate baamukubye ate akati wuuyo bikoze bitya tosobola kati n'omuyudaaya ebyo bimusandidde eyo nayo embeera gye tulimu olunaku olwaleero bino bijja mukadde nkubuulidde oluvannyuma lw'okutta abantu 12 ana ne balumizibwa mu tawuni gye bayita Majidal Shamsi Majidal Shamsi ojja gisanga mu bitundu ebya Golani Heights abasajja gye bali olwaleero genda maaso n'okubanga buli omu batunuulidde bagamba ani yatta abantu bano gaali magye ga Isirayiri ayaniddomu zaayo obaddala baali basajja amanyiddwa nga aba Hezbollah newankubadde nga Isirayiri ebuleminga Hezbollah ku bulumbaganye aba Hezbollah bagamba ezo zaabadde ayaniddomu za ggwanga lya Isirayiri be batuuse okubanga bettira abantu baabwe kati batuleetako obaoliawo enjaga yaabwe awo n'otukyatuuse mukwano gwange olwaleero kakati newankubadde nga tebannaba kutandika lutalo lwennyini naye tubadde tulaba okuwanyisiganya mukwano gwange okwebi kompola buli kadde nga kiva Isirayiri kyolekedde Lebanon kive Lebanon ne kyolekere ggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri awo enzijukujukiriza bannaffe mu Lasahabu Center munnango yitanga yoko ne bakuwa obujjanjabi tosigala kye kimu ng'otuukiridde bamulasa ojja kakasa mukwano gwange nti byenjogera bya ddala gwe gamba kimu nti nkoyo omugejjo genda wa muzeyi mulasa atugambe kimu nti obulwadde obwahaniya obukoye bakulongosa ne bigaana agenda mu bamuzeyi mulasa bakuyambe ojja basanga kawempe mbogo ne delivery no mukwano gwange bajikola gwatawanyiziddwa alusa n'owulira ng'ekyamazima ozikoye nnyo genda mu bamulasabu center bakulage nti bakola mukwano gwange kya ddala ngambye nti tugende mu bamulasabu center bajja kubanga batuyamba ku nsonga mukwano gwangeze kuusa ku bulwadde bwa alusa ne bw'obufuluma musaayi abalina ekizibu kya sukaali oli kumpisa oli kumpeke bawe sabiti 2-2 kitundu ebyo n'ogenda biva ku bulamu butebenkere abakyalo olemereddwa okuzaala obundula bundula peini ebayamaanyi ng'ogenzeko mu nsonga zo kati nno bayina mukwano gwange eddagala erigenda okubanga likutebenkeza gwe mukyala odde ku nnomu nga bakyala banno bw'olaba naye gwe buli lw'ogendako mu nsonga buli omu n'amanya kubanga tekeddwa okwenyola ne bakimanya nti o byazze bubi lwaki banno totegeera agombuza gundi gwe tokyalwa nagamba nti ndwala naye nga tolina kyomanya abasajja tugende tubeere nga tufuna amajegere supa oyo akufuula musajja mukwano gwange mu kisenge eyo buli omu n'atuuka okubanga bw'ati akkiriza bikolebwa bamulasahabu center so tuyiteyo kwekawempe mbogo delivery bagikola ne wawerwe eggwanga mukwano gwange lituukira ddala okutya ku olutalo kweyongedde era nga mu kaseera kano security cabinet nti yeggwanga erya Isirayiri iyo yamaze dde okubanga bweyeti etegeeza abasajja ba Benjamin Netanyahu naye bagamba nti pulizi gwe neyo wavugala nti mulabe embeera gye tusobola okubanga lwaki tutondawo okakasa nga abasajja bakulu aba Hezbollah abateekeddwa okubanga basasulira ezzambi lye baakoze wabula bwe tudda ku mukulembezi wa Iran Pezeshkian yalaze readiness to improve relations with France based on the principles of honest and confidence building bwe kibanga bufalansa ddala nga si byamakweka nsamu nga mwagala tubeere bamukwano nga bisi bintu byakudda wate kutufuukira kizibu feri tuyina buzibu bwemba mwagala mukwano mujje tubeere okyali ku lutimbo lwa KSO.